Abatuuze ku kyalo obulamu ekisangibwe gayaza batabukidde mutuuze munnaabwe ne bamugoba ku kyalo lwakubaleetera bye bayise Amajjiini akadudde nga batigomya n'okubookera amayomba. Naye tukooye bannabbi b'obulimba abasawo betategera bulungi mujje ku neddogo okwaffe kwenzala nze nalubiri nambalirwa beti. Saalongosesa nga saapingona abadde musamize yagobiddwa ku kyalo n'essawo lye ne ligibwawo ng'eta bivudde okuleeta ebintu ebimanyiddwa ng'ebyokola ebibasuza ku tebuuke. Bino ebibadde bisiza okutigumya abatuuze nga bibadde bikuma omuliro ku mayumba g'abatuuze n'ebintu byabwe okuli emifaliso nga tebasula ku bunkenke. Nga kati ŋŋenda senguka ntwaleki ate ali awo asiniikiriza ebinyu. Byokyezza ki? Byokyezza entebe zonna n'ebikunja. Oba bampa bibyenda bikumako wano. Mwe mutegedde mutya nti yabyokyezza? Yeye byayogera n'emubuuza. Abatuuze bagamba nti beesonda mu ssente ne bakwata ebigambibwa okuba ebyokola ebikyoka kibeewunyisiza nga weesa omwezi gumu ate ne biddamu kubatigomya. Kibeewunyisa tewannayitawadde mwezi ebintu byennyini bino bikomyawo. Naye bano abaakola omulimu bano nga batugamba nti bagumaliriza abeggombolola ne mwami mukuye nabo tubakubidde amasimu tubasuubira nti ekiseera kyonna batuuka wano. Abamu bagamba Amajjiini nti Amajjiini sigamanyi. Abamu bagamba amayembe sigamanyi. Era nasigala ngambye abantu abaliwo ne mbaga nti webina abikomyewo era omuntu alina obuvunaanyizibwa ku bintu ebyo ajja kuba agimukuye. Kino kiviiriddeko okweyogera ebisongo wakati w'abasamize nga buli omu abaddalangira munne okwekuba n'okuleeta ebyokola okugira mbatuuze ssente kyokka embeera eyongedde okusajuka munne Haji Mukuye Muhammad bw'amwatulire mu lujjudde nga badde asaddaaka abantu. Aliwo yaliko layini yaki y'okusaddaaka ki? Saagala nnyo nga lye nkugamba nti jangu twemenye tutule ku mmeeza mutuggyawo ekintu kyonna nze saagala kusogola ggwe. Poliisi ebadde eduumirwa DPC w'e Kasanga Tehe n'Obuyondo ejjo omusajja ono okuboloka ejambulwa era bwe tunatwalira ku poliisi e Kasanga ti yesi sanga akkiriza okuba mu lukwe ne mukazi we okuleeta ebyokola era n'ategeeza nga bw'agenda okulagana n'abatuuze banne beesonde mu ssente bisobole okugibwawo. Bagamba nti byava ku mukazi wange kubanga omukazi wange yayogerako nti natambulako ng'omukazi naye nga si byange. Naye okkiriza nti bya mukazi wo? Okkiriza nti mukazi wo yabireeta? Abakazi gye batambulira wange kkirizaga nti omukyala we yakolagana alina ebintu bye yaleeta nti byamala okwogera nti mukazi wange yakolaki nti yabireeta n'omukazi wange n'ayogera kenyini mu lujjudde lw'abantu olukiiko lwasembayo n'agamba nti natambula ng'omukazi okiwulira era nemuyombesa nemugamba watambula watambulirawa naye enkozizi wano kavuyo akali kutawanya ekyalo kava ku bantu bameka bono nono butakwatagana eryalo naye nga Maama Fiina tumusaba wayatugamba nti bajjanjabira bwerera asobola otuyambako atuweereze ku bakugu. Ye buyonda siye abatuuze batutwalira amateeka mu ngalo era n'akuliriza abatuuze obutetaba mu bikola ebyokweraguza tetwewala ebintu bino ebya sikaani. Honest Chaze yakusakidde Gulen ku lwa Bukedde TV.